nkwebaza okuba ng'okyali naffe ku pulogulaamu Omuntu w'Abantu, era nga tumaliriza obulamu bwa Honorable Minister ow'ebyobulimi Bamulanga Che Vincent Ssempijja. Honorable, weesimbyewo e Masaka. Kakati bwe mbeera ddi e Masaka, ekirowoozo omulimu guno gwe nakola ebbanga eri eddene twali situlina buyinza busa mu nkola. Amateeka gaakyuka wakati awo, constitution yakolebwa mu 95, nga nze ndi mulindi DA. Constitution yakolebwa 95. Era nga ffe tumobilize, nga tutegeka abantu ne balondo abantu bagenda okutegeka okukola, abagenda kwegatta ku NRC gye twajja nayo ffe ey'omu nsiko. Yali mba mukulu Moses Kigongo w'ekitiibwa. N'abalala bakayonde baani neggulu ba mama nju ba mukyala n'abalala bonna. Yatuuka ekiseera negaziyizibwa era ne tuteekawo okulonda bongere ku bantu ab'omu nsiko beeyongerweko balala be tusanze eno okukola olukiiko olwandibadde nga paalamenti. Oluvannyuma waateekebwawo Constituency Assembly era waateekebwawo okulonda, abantu ne balonda abagenda okubakiikirira okukola Constitution eno eya 95, eyafuluma 95. N'ebirala ebingi bye byalimu mu biseera ekyo nga tuteekateeka abantu okulaba nga bawaayo ebirowoozo mu constitution eyo. Ebirowoozo byava mu bantu bonna. Kakati ekikulu awo embeera DA wa Masaka nfuuse CJR, oluvannyuma ate kifuuse RDC. Kakati nayingirawo wano 94 e Masaka, 96 nempulira nendaba nti ekirowoozo ne kijja ekyokwesimbawo. So byali byangu, ebyobufuzi ba bizibu nnyo. Nafuna abansimbire kuli. Olwaso kugenda Namboole nawagira nali ndi chairman wa movement owe Masaka. Nze mbadde chairman wa movement ebitundu bibiri e Masaka wano. Gweta Masaka yenna. Kati bwe ngenda Namboole ogwasooka, omukulu Mbabazi yavuganyizibwa mukulu Otafiire ne mukulu Kiyonga, nze nali chief campaigner wa Kiyonga. Sawagira Mbabazi. Ogwaddako nawagira Bukenya ono Giribati. Sawagira Mbabazi. Nenezaalira ekizibu. Kati akamyufu ebiragiro bya nakawangula nga anziririra mu musingo bulu nga kanaana. Naye baakyusa nze obwange bwe nafuna babuwooli. Mukamyufu. Bayoola buyoozi bajja na baleeta poliisi, loole za poliisi n'ez'amagye ne bayoola obululu ng'ebiragiro byonna gye bivudde ne babutwala e Kalungu ne bayita returning officer owawalala ow'e Masaka najja alangirira ow'e Kalungu ng'ow'e Kalungu yaabitidde. Abantu bwe twatuula wano ne bagamba wa ebyo tonyumya, batukubya emiggo jangu weka ng'oyimiridde bwomu bwose. Balina ebisago nakati bafuna obuvune bungi abantu bange ne bagamba nti yimirirawo otusasule ffe abamenyese abafunye obulema. Ninyimirirawo era ne bakola ekintu kyekimu eky'omutawaana bwe nayimirirawo mbidde yajja wa DP. Of course naena natwala kababi naye era bonna ne mbawangula. Honorable, ekintu ky'otugambye kiri mu NRM oba kyekikyalimu oba kyekyaliwo kyeneebuuza nina kyeŋŋambye kiri mu NRM ky'ogambye ekyakamyufu ŋŋambye nti nze nalo bantu si NRM yanwanyisa bantu ne bajja ne bagamba nti waliwo obuyinza akamyufu obulu ne babutwala. Tukakasa tutya nti ebintu ebyo tebiriimu mu kulonda kuno nga tulonze Honorable nti wonda mu kulonda kuliwa okulonda okujja kwenyini anti kakati tuyina twetiriziza nze kulwanga nga bwe ntunuulira twetiriziza nnyo sekretariat togiraba nga mpya. Abaaliwo abaali bakulira secretariat okubeerawo kw'ebintu ebyo kubakwatako nnyo. Honorable, ate bye bagamba emivuyo gy'ettaka egiri Masaka ate balumiriza mbu naawe obyenyigiramu? Emivuyo gy'ettaka? Emivuyo gy'ettaka abantu nga batukubira obusimu. Waliwo eyakubaawo n'agamba waliwo oyo minisita Sumaya mujje tumukwate ku gatali konfuufu. Minisita ettaka lyaffe alitwala lirisaidiwa. Sijjukira bulungi naye nga weriryawo.
naye nga bw'omanyi obaolya ebyobufuzi kati biyingira mu bintu ebirala. Nze mulwanirizi w'abantu ku by'ettaka Kayingo, era tuyinza kugoba bano ba bibanja nga wendi, era bamanyi. Naye era bw'oba omanyi nti gwe nkulinnye ku bigere olw'okulwanirira abalala, naawe olina okunkomerera. Naye nga mbeera ku sayidi ya ba bibanja. Na wano wendi wano nze nnyina ettaka lino, gw'oli ttaka lya jjajjange, kuliko abo ebibanja. N'ebyange bye nguze mu kitundu kino kyonna kuliko abo ebibanja. Nze sibasaba na busuulu, sirina na biseera bya kudda. Bantu babeere ku nsi yaabwe. So naye bwe mba nga gwe nzize ne nkugamba nti obadde otegeka okugoba bantu ne nkulemesa, sitendere olina okunjogerera ebibi. Si ekyo kiri kitegeerekeka. Olidde sirina kyakikolera. Nga tumaliriza mbufunze ebintu bifunze funze, biki bye wenyumiriza mu by'okoledde bannamasaka ng'oggyeeko ebyobulimi? Mbyogedde byonna, mbyogedde ebyokuba nga nze nasooka waakiri okuyamba eggwanga lyange okufuna eddagala lya siriimu ery'obwereere. Waaliwo eddagala lya siriimu erya ssente wali Emmengo e Bulange, naye ngamba ery'obwereere nga liyita mu nga mperereza abantu abo AHF okujja wano Uganda, you know, American Healthcare Foundation okujja wano ne batuwa eddagala ery'obwereere. Ekyo nakikola kinene nnyo, sisabanga mudaali ku kyo. Naye mmanyi nti kiina bye kyansasula mu mutima obulumi bwange bwe nayina. Ekyokubiri nkubuulidde omupiira emabega eri nkubuulidde nti twakubwa emiggo nga tuli mu kisaawe nga bawera nga express. Naye natuuka ekiseera ne ngamba nze nteekwa nange okutuuka okuteekawo ttiimu etuuke mu super division. Ntaddewo okuzzaawo Masaka ekibuga bakizimbe wakati awo bakirongooke. Nkulembedde kampeeni y'okuzzaawo emmwanyi mu Uganda emabega awo wonna. Emmwanyi lwaki nedde? Emmwanyi erina gye tutwala, era ebigendererwa by'okuzzaawo emmwanyi mu Uganda binene nnyo. Kubanga okugeza kyekirime ekikwatiridde, ekimu ku bikwatiridde okuyingiza ssente z'ebweru. Akatale k'emmwanyi si kaakunoonya, kano kaateekebwawo dda ak'ensi yonna, k'emmwanyi naddala za Uganda. Emmwanyi za Uganda ze zirimu akawoowo Katonda ke yateeka mu ttaka, akatali kakolerera Katonda ke yategeka obutegesi akasinga mu nsi yonna. Era emmwanyi abalala bazirima balinda eza Uganda ne batabulamu, balinda eza Uganda batabulamu zaabwe. Honorable, nga tumaliriza programu yaffe era nga tukusiibula, olwogudde mu bintu bakubyeko oba bagonomoddeko ekitiibwa eky'obwa minisita, ki ekyasooka okukujjira mu bwongo? Ekyasooka okunzijira nti pulezidenti asusse ku bigambo abantu bye boogera, kubanga mmanyi nti natamirwako nnyo ettaka mu bintu bingi, ebintu bingi bye nakola nebikwasa abantu ondowooza omutima omubi. Twabeerangawo omukulembeze alina bwagazi kwagalibwa bantu mu Masaka nga kye nali ntuuseeko, nange nkimanyi mu mutima gwange. Era nsiima abantu b'e Masaka n'abakalungu n'amaanyi mangi mu mutima gwange, mbasiima nnyo. Honorable, ebigambo bye bisemba eri omulabi wa Bukedde TV byasobola okujjukirirako n'agamba nti gana amagezi gatuwebwa okutwalira omu. Nze ku lwange ndowooza nti abantu eggwanga lino abantu abasinga libalimye okuteeka ku mutima, abasinga bonna bakolerera ye kyafunamu kyokka. Kirungi okukolerera naawe ofunemu,
naye si kye kyokka byandibadde bibiri wandibadde nga oteekamu ne Saidi ey'abantu bonna n'eggwanga lyonna olwaleero lwaki natandika okulaba nti abantu bano tubawe mwanyi muno kibeere nti naffenna tufune emwanyi tiziyinza nze siyinza kulima miliyoni 10 za nsawo ez'emwanyi naye bwe twegattanga Uganda tuzirima lwaki akatale katwalibwa abalala ab'ensi endala ntambudde ensi zonna gavumenti enyambye nentambuza genda wetegereze kino weyindi bakola batya ne lwaki abalala batusinga kiba kyandibadde kituluma ffenna naffe tukikole wano ulidde n'olwekyo bwe mba nga nkoze ebyo gavumenti nensasula Katonda yebale bwe batasobodde naye era tukole tutuuke ku ddaala erigamba nti ente ekuwa amata kusinziira ku biwata gy'ogiwadde naye abasinga tulowooza nti eggwanga tujja kulikamulamu buli kye twagala nga ate situlina kye tukoze obwono bwe bubadde obubaka bweo obusembayo honorable minister bamulanga kyesempijja minister ow'ebyobulimi agambye nze kyenfunyemu tufube nnyo okuteeka eggwanga lyattu uganda ku mutima tetusobola okugamba nti no mwoyo gwa ggwanga ngenda kuba nga nkusibulira wano amanya nsigane nze simayo mwonge tusisinkane sande jaha muli agatali konfufu geegaddako paa